Kuyugana lifestyle amanya nze sega wa mulishidi mwebale kulaba kosa no kugoberera embozi zonna zonna zitobera tupateredeyo 0 7 9 8 5 ye namba yosobola kuita kokowe na nkuba kyeyo ngo tuse kuchawe entebe ne tubanga tukutusiza ddala yonna jona ba olaga kale katika kati nabadde ndiawo ne wabeerawo omukyala ntuukirira n'angamba nti mwami Segawa nandyetaaze ku buyambi bwo. Nze ndi eno sobola kudda mangu ddala naye mu butuufu kinnuma era mpisiba bubi. Nonno buzibu ki? Obuzibu obuliwo omukyala ono yangambye nti maama wa mukwano gwe kosa ne mukwano gwe baalya sente ze ziyali akoze ku kyeyo. Era okwo ne bagattako okumuloga. Mwattu bwe nawuliriza emboozi y'omukyalo ono yabadde ya nnaku ng'ate ekwasa ekisa. Omuwala oyo kigambibwa okuba nti nno sente ezo yakoleramu muganda we bizinensi, omulala n'amukoleramu vidiyo z'ennyimba, omuganda omulala muyimbi, ate n'akwata ekkubo n'agenda ebweru. N'agenda ebweru saidi z'eyo UAE Dubai okola naye mu sente zono omukyala kati awo ekyasinze okumalamu amaanyi kwe kuba nti nno ate bwe bamanya nti akomawo ne bagattako muloga ne bamuloga omwaka mulamba. Bw'atyo omukyala yansindikidde ebifaananyi naye ku mulundi guno eno sigenda kubanga mbiteekayo ngenda sooka mbazanyire emboozi eno muwulirize omukyala nga bwe yangambye then nammwe abaalya sente kimanyi mugenda laba eno story. Neetaaga reply yammwe manye ddala ddala sente za munnammwe mwalya zaaki ez'ekyeyo. Kale kangiteekeyo mumuwulireko nga yeeyogerera ye kejini kennyini. Sebo gyebaleko sebo amanya gange bampita Florence ndi Saudi Arabia. Mbadde ku YouTube nendaba programu y'omukwano yango oyogera ku baana be balya sente zaabwe abali ku kyeyo. Nange munange baali ezange ze nakola omwana zonna zonna. Wabula ntuuza nja kwetaagamu nga ntuuse e Uganda nga nkomyewo. Kitegeera mukwano kuba baazirya ne bagattako n'okundoga nga bansuula ddalu. Anyway, nabaddawo e Uganda namaze mwaka mulamba nga ndi mulwadde. Wabula eyazirya ali Dubai awo. Ali Dubai, famire ye eri Uganda. Naye bulijjo babadde bandoga ne maama we. Narwadde omwaka mulamba emmotoka n'enkoona nga banzita lwa sente zange. Naye wenaakomawo mukwano. Ndowooza ojja kunnyamba muko. Kuba omuwala oyo yagenaweza myaka 3 ali mu sente zange baazikozesa ne maama we ne baganda be. Waliwe yali mu kkomera simanyi omulanga yeeyimbya n'amuwakoleza vidiyo. Waliwo nti gwe yakolera mobile money mukazi wa mwannyina endala n'alinnyamu n'adduka n'agenda e Dubai. Naye ndowooza nakomawo Uganda yali 2018 nga ggwako we nakomerawo e Uganda. Naye nasanga sente zange zonna nga baazirya n'adduka. Ate ne bagattako okundoga n'endwala omutwe emmotoka n'enkoona. Wabula waliwo mwami yeyanzijanjabye n'empona nga ngudde eddalu ng'omutwe gunnuma ne nkomawo Saudi Arabia. Kuba nali nkomyewo n'endwala omutwe ne gutandika okunnuma nga bansindikira eddogo okitegeera mukwano. Kuba yali ambuuliriza nnyo nkomawoddi tegeera mukwano nga baagala kunzita. Naye nabadde nakaddanduza nga mponye biwanvu nnyo kuba namulaga esente messages ezibadde ziraga nti ya bankinga n'amala n'azijja n'abankinga n'amala n'azijjayo we nazimulaga n'aswala n'anvuma nga nsobola n'ozikulaga akawunti balansi era ne mmala n'enzijjayo nga bwatyo bwaŋŋamba. Kitegeera mukwano bingi nnyo bye yanvuma bingi
Natandika okumbuliza nkomawo ddi nga baagala kumanya lunaku lwe nkomawo banzite. Kitegeera mukwano ne mugamba nga lwaki ombuuza. Bulijjo obadde mu sente zange weeyagala wabba sente zange kati ombuuliriza nkomawo ddi. Lwaki ombuuliriza nnyo? Kitegeera mukwano. Kyovula ng'era yangamba sigamba omuntu yenna nti mutereza sente nga baagala kunzita nga tewali amanyi. Okitegeera mukwano naye nga nze nali nagamba ab'ewaka ne ngamba neki ne sista we nga babimanyi nti yatereka sente zange. Era sista we yajja n'ayogera amazima. Kitaawe n'agamba nga tuli ne sista wange nti yagenda kukola sente zange Dubai azimpe. Paka kati mukwano tazimpanga emyaka gigenda kukoona esatu. Mu gwokutaano aba aweza emyaka esatu. Wabula baasalawo kundoga kati ye yamanyi ndowooza ngenda kufa kuba bulijjo maama wansuubiza okufa. Naye nawonye nawona kati nakomawo waliwo omwami yanzijanjaba naye njagala bakisasulire mukwano bampe sente zange bakisasulire kye bankola. Eddogo lyabwe njagala babeere nalyo. Kibankola mukwano emmotoka yankonye Uganda omutwe ne gutandika okunnuma ne ntandika obeera crazy naye nga banzitira sente zange. Abantu abo batutira sente zaffe ze tumenyekera naye nga tuyita mu bizibu bingi. Ne tuleka abaana baffe Uganda abato ne tujja tumenyekere future yaffe ne baddamu sente zaffe ne beeyagala ate ne bagattako tuloga. Kitegeera mukwano. Naye nga wenako mawe Uganda mukwano njagala tugende mu famire yoyo muwala njagala mbaswaze ensi yonna njagala mbaswaze. Naye nga abantu famire yaabwe bonna bakimanyi kuba ssengaawe ye yasooka kyogera n'angamba ate nno ababba ssente zammwe babakola ebikyamu babakola ebikyamu baba baagala kubatta era bwe kyali ne ntandika okulwala. Kitegeera mukwano. Natambudde wabwe emirundi oba emeka nga ndiko ne zikkanula naye nga simanyi kinnuma wabula nga ddogo lye linnuma lye bankola. Ng'era ne bamuweereza message nfunira sente ndi mulwadde n'omwana wange naye nga tasobola amanyi nga amanyi kye bankola ne nnyina. Nga maama we nga nsuubiza okufa nga manja kufa nga mwannyina ze. Kitegeera mukwano. Naye nga namuwabira n'ekibuli ku headquarters era ne bamuweereza message ne bayogera naye kuba n'empapula zonna gye ziri ku kibuli headquarters nazikolamu photocopy n'enzibawa omusango ogwo gye guli. Naye yagaana obbaddamu. Kitegeera mukwano. Yagaana obbaddamu n'akyusa ennamba tinamwesiga paka lwendidda nga bwati bw'agamba naye nga sente teziriiwo zimuwa zibakozesa. Owulira mukwano? Kati we namugamba we nti we nalaba nga mbuzaabuza ne mugamba naye prosi sente zange wazibba. Nangamba nze sisobola kubba sente zo nga sinamulaga message nze sisobola kubba sente ezo. Obwo obusente bwo tebulina kye busobola kunkolera ne weziba miliyoni abiri ne weziba asatu sirina kye nzaagaza. Ajja kudda osanga obusente bwo nga bwatyo bwangamba. Saagala kwonoona linnya lyange kunjogerako nti nakubba. Kati kye nakola ne nkubira ba brother bange ne bamukubira ne bamugamba Florence agambye obba sente zo zibba. Naye n'awakana n'agamba bakana ayita sowa kubba sente zange kyokka nga sente yazibba dda teziriiwo. Ne mbuuza sente zange njagala ndaga account balance. N'agaana ogindagana ngamba nsobola n'ozzikulaga nsobola ozziteekayo naye ngikulaga ate ne mmala ne nzijjayo ng'era bulijjo kyakola. Owulira mukwano? N'angamba tonkuba nnakuyo. Bwatyo bye yangamba tonkuba nnakuyo. Ne mugamba mbadde ngololanga ebisero by'engoye 8 buli lunaku mu bantu 3 buli lunaku ng'onkubira vidiyo kkolo weefuula omuntu anjagaliza nfaako naye ng'oli mu sente zange nendeka omwana wange muwere abaana bange ne mbaleka e Uganda omwana wange nga muto muwere ne nzija ku kyeyo. Olaba nakusaba n'emitwalo 10 ogimpole nga nzija n'oginyima naye oli mu sente zange weeyagala ne famire yo zonna ozimazeewo. Tonkuba nnakuyo.
kati nali ndi kumalako natandika okumboza okomawoddi njagala kumanya sobole okutegeera lwodda nsuuse sente zo zifune ogulewo akawunti nzikuteereko. Omubbi oyo yali ayogera mukwano, nemubuuza sente zange ziri mmeka, okitegeera mukwano? N'agaana okumbuya nga mmubuuza ng'agaana okumbuulira. Olwamala nemugamba nemulaga meseji za bankinga olwamala neyeewakana, nawuya ng'aswadde neyeewakana, nemulaga n'akawunti gye yampa nti ye yange. N'amala n'ajeegaana n'agamba eyo akawunti siiyo yange, nga bwato bw'agamba eyo akawunti siiyo, ate nze nterekera n'abantu bangi, siterekera gwe wekka. N'afuna gwa likodinza ka odiyo eyo gyali e Dubai, omuwala nga yeebaza, weebale nnyo weebalire ddala kunterekera sente zange, n'akanfuwadengira. Emga njagala kukyusa sente zange ziwe ba brother bange nzisange, kitegeera. N'agaana n'atompa mateeka, nga bwatu bwaŋŋamba oba oyagala bika omwana wo nti yafudde, gambe ba boss wo oba owulira oyagala nnyo sente, bika omwana wo nti yafudde okumewusanga sente za nti oyagala sente zo, oba abamu balekayo n'emyezi n'ojja wanti oyagala sente, n'ojja n'osanga sente zo womala ozifuna n'oddayo, nga bwati bwaŋŋamba. Kitegeera mukwano? Naye nga we namulaga meseji ate yeewakana, naŋŋanze sinabba ku sente zo, yalaba mmulemeddeko. Nemugaaeza ani yaziggyayo ezo meseji emirundi ena, ani yaziggyayo? Olwamala naŋŋamba ye wemba nazitwala natta muntu, nga bwati bwaŋŋamba. Kati kye baakola mukwano, naye nga baali bandoga dda, kuba omutwe gwali gwatandika dda okunnuma nga ndi Omani, nga omutwe gunnuma naye nga simanyi kinnumisa mutwe. So nga be bakola ki? Be bali okunzita, baagala ntuuke ndowooza ku kisaawe oba ngwe eddalu. Kati ne ŋŋambako mukwano we nazisindika, yali nga yadduka kati nga talina waziggyayo ate nga tasobola kuŋŋamba. Naŋŋamba sente Florence zikyuse, mbadde siriiwo ko ndi Kenya gye twagenze okukolera emirimu, nti gyakolera ku mulimu e Uganda gye twagenze okukolera emirimu, naye siriiwo, zikyuse baziteeke mmanya ga Nakate muganda we mutoowe aziggyeyo. Neŋŋamba bosi wange ne tugenda ne tuzikyusa ne baziteeka mmanya ga mutoowe, olwa ne baziggyayo ezo nazo ne bazirya. Okitegeera mukwano? Ija neum olwamala nenkebera we nakebera mu meseji nemugamba prosi sente zange zikyuse, oziteeke ozisindikire bato bange bazinterekere mpaka wenkomawo, kuba gwe olabika toliiwo, togenda kubeerawo. Okitegeera mukwano? Nga nze nkimanyi, naye nga ye tamanyi nti nakitegeera dda nti abba sente zange, yazibba. Enamugamba bwatu naŋŋamba sente ojja ziwa, eyaŋŋamba nti nonze sente waziteresa nze ojja kumala kudda paka lw'olidda, tompa mateeka, nze ali mu kyagi, nze ali okumpi gwe oli wala, tompa mateeka. Nga bwatu bwaŋŋamba. Kati nga nali namugambako angulire aweyo miliyoni mukaaga bangulire ki gondi poloti egolaba yagaana mukwano sebo. Najjayo enamba yange nga mubuuza waki sifuna message, nti ababanka babikyankalanya, nti ababanka babikyankalanya kyovula nga tofuna message. Nga buli wamugamba mbuzabuza bwatyo, olwamala ne mugamba mpa okuwa banka njogereko naye, naŋŋamba owa banka bamukyusa takyakola mu banka eyo. Nga bwate bwaŋŋamba nemugamba naye nga ababanka tebakola nsobi ku akawunti z'abakasituma, nga tebakola nsobi? Bwentyo bwe namugamba. Olwamala nga batandika kunjiyiza na maama we kunzita, nga bagenda ku musawo kuloga. Kitegeera mukwano? Kati nali naatera okumalako ne nkebera mu meseji ezo ze nafuna eza banka, okebera nga bankinga sente yali abankinga ng'eno bw'ajjayo, nga abankinga bw'aziggyayo bw'ati bw'akola. Okitegeera mukwano? Kyekyo.
Ramala natandika okumbuza sinnamugamba nti no nti obabba ssente zange naye nga nze nakitegedde dda. Natandika okunteeka ku pressure nti njagala genda nga wati wangamba nina mukwano gwange ali bweru yeetaaga omulimu biki biki bwatyo nteeka mu gulupu biki biki bwatyo naye nga yadduka dda wabula nze nga sikimanyi nga yadduka dda ali Dubai wabula nga talina mulimu. Ekitegeera mukwano ngaawezezaayo n'emyezi ndowooza ng'emeka etaano nga talina mulimu kati ssente ze nasemba omusindikira. Namusindikira essente ezasemba gyali emitwalo 6 m'enkumi mmeka m'enkumi 3 omwala oyo kye yakola nga mpaka awunti enfu nga namugamba ateekeyo ennamba yange mukwano mbeere nga nfuna message nampaka awunti enfu geyampa naateekayo ennamba yange nga akawunti ye naye nga yampa kale nga n'akawunti ye gye yangabira nti nno ng'eyange si ntuufu teriiyo. Nga mu kusooka yayogera amazima nti tasobola kunzigulirawo akawunti ng'eri mmannya gange tekisoboka nze kuba siriiwo. Bantu bwe yaŋŋamba ne mugamba kale bali ne wamugamba ogulirewo mmannya go waakomawo ssente ze ozimuwe. Owulira mukwano? Nakyala oyo nga baddamu ssente zange nga beeyagala mwannyina yali mu kkomera omu ng'abiŋŋambanga era olwabiŋŋamba natandika okweraliikirya naye nga ndi kumalako nti tebalina ssente simanyi ŋŋamba takyakola biki biki tebakyamusasula nga bye bityo byanyumiza ne nsirika nagenda olaba nga mpala natakyanyega nga newomusindikira mu message tanziramu agiwuliriza naye nga tanziramu. Nneebuuza ono gwe siina kye saakola lwaki tanziramu naye nali mbulayindo za myezi 2 ne nkebera mu message ezajja ku ssimu yange nga we yalaba nga nfuna message eza bbanka n'ajjayo ennamba yange namugamba agulewo akawunti. Enewe nasooka mmwebuuza akakawunti eba ya ssente mmeka yalina sister we oli Florence nga kuliko n'omukyala omulala nga mumanyi ayina ne wampita mpita muzzukulu naye nga titweddira muziro gumu kati bali ne bangamba Florence waki weetawaanya ono kaprosi kakugulirewo akawunti akuteerengako ssente z'ojja zisanga bulungi bonna baaliwo. Ne mbagamba kale nja kukirabamu ne bagamba tugenda kwogeramu naye azikuterekere paka woonaakomawo. Ne mubuuza akawunti bagigulirawo mmeka oyo gw'olaba yaŋŋamba 12,000 12 gye yaŋŋamba ne nkwata 1,000,000 176,500 175,000 n'enzimuwa zaali za myezi 2 mukwano n'enzimuwa oyo gw'olaba nga nnimba nti yaguddewo akawunti so akawunti akozesa iye ssente zange buli ze nsindika zibakozesa ewaabwe ezakozesa ne nnyina zibakozesa naye nga sikimanyi yenna nga yeefula innocent alaga nfaako ankubira vidiyo koolo naye nga bali bo bakimanyi atereka ssente zange era abeera nnyo nabo kitegeera ng'era waaba waali abampa ne bambuuzaako naye ng'ali mu ssente zange yeeyagala nkanya kulaba asiba nviiri za bbeeyi akyuse engoye sibifaako ku profayiro kati wenali na akaweza omwaka gumu n'ekitundu nga mutereza ssente zange mbulayo na myezi mitono nga ŋŋamba togamba muntu yenna nti onteresa ssente ne mugamba lwaki oyogera bw'otyo nti abantu bayinza okunteega ne banzita nga bamanyi nnina ssente togamba muntu yenna ne mugamba sisita we yaliwo nga omuŋŋamba okunterekera ssente zange mukwano gwe yaliwo baganda bange bonna bakimanyi ekitegeera mukwano ne mugamba bonna bakimanyi ne mama wange omuto era mukwano ekiwala ekyo kyekyo ekiwala ekyo ekyalya ssente zange mukwano.
ne family yacho. Kiri Dubai yao, chikena weza miyake isatu. Wabula chiagano kunsasula sente zange ne bansasula mukundoga ne nyina kitegeera mukwano jana yenga abajulizi bonna we bali kuliko ne sister we kati yagenda Juba sister we oyo bamuyitera na Florence bonna bakimanyi n'aba family yaabwe abalala n'abe waffe bonna bakimanyi nti yabba sente zange kitegeera mukwano bulijjo maama we ansuubiza okufa. Yabadde ansuubiza okufanga nga manja kufanga mwannyinaze. Kitegeera mukwano. Ya, kankulageko wenfaanana. Kino kyekino ekibbi kino ekyabba sente zange zonna ze namenyekera omwana. Zonna yazimalawo. Saasanga obuwadde 10,000. Njagala mbaswaze ensi yonna. Njagala ababba esente zaffe abaana abali ku kyeyo bonna balabire ku oyo omuwala ne nnyina. Njagala mbaswaze ensi yonna. Buli muntu abamanyi nti balogo. Bandoge watali musango. Nga bandogera ku sente zange. Kitegeera mukwano. Njagala beegayirire beetonde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala tufaako bambi abaana abali ku kyeyo. Kuba tuyita mu bizibu bingi naye abantu abali e Uganda eyo tebamanyi bambi bye tuyitamu. Tukola nnyo ne baddamu sente zaffe ne batumanyi era ne batubonye. Okitegeera. Ne babba sente zaffe ate ne bagattako tukole ebikyamu batulese ensi. Kitegeera. Naye nga tuyita mu bizibu bingi. Ndowooza oba walabyeko bambi n'abaana abaafudde ku kyeyo emanya ekata abalenzi. Bagudde ku accident bambi. Tebaalidde na ku sente zaabwe zonna. Baafudde nga tebaziridde nako naye abantu. Bamanyi ndoza sente oba tulonda nnonde naye nga tuyita mu bizibu bingi nnyo mukwano. Bingi nnyo. Naye nga weebale bambi kuwuliriza nsonga zange neyanze nnyo neyanzeege mukwano. Bannange ndowooza omukyala mumuwulidde bya nnaku era mu butuufu tebisanyusa. Mwaka mulamba gwe n'olya sente za munno okiwulira nga ye n'amala nga mulwadde kati wuuyo apulaninga kukola kyeyo. Myaka emirala esatu. Naye nga gwe walya sente, oli eyo otudde, osanyuka mu butuufu ekyo tekiri fair. Kati twebuuza omuntu yeesigaani. Bwe tugamba okwesiga abantu abakulu, nabo babbi. Bwe tugamba okwesiga baganda baffe, nabo babbi. Bwe tugamba okwesiga emikwano, nagyo ndowooza olaba kye gikola. Kati tetumanyi, twesigaani. Omuntu yeena yeena agenze ku kyeyo kukola akasente ke akateresaani. Awo mwatu nebitusobera netwebuuza neze kyendowooza mu byonna bannange zino sente ndowooza zisaana okuwa omuntu nga omugezesa otya kisaana omuntu n'omusindikira omwezi ogusooka n'omugaa njagala oguteeke ku akawunti yange eri ggwe woba oguddewo akawunti esobola okubeera mmanyago era kitegeeza email bakusindikirako message eraga nti nno waliwo ataddeyo sente kitegeeza gw'osindika sente n'olina email n'otagiraba oba message n'otagiraba ng'omanya ono alabika si mwesigwa alabika si mwesimbu awo tekikuzberera kizibu kukufuna mulala at least ko n'oba okoze emyezi gyo 24 gy'emyaka ebiri n'omanya nti emyezi gyange 24 kale banzibyemu emyezi ebiri oba esatu naye emyezi 2 mugumu weegiri naye okwesiga omuntu omu constant nga toyina bukakafu bulaga nti ataddeyo sente. Omuntu oyo mwesige singa olaba nti nno buli sente z'omusindikira receiving a message nti zituuse ku akawunti yo buli sente z'osindika ofuna message nti ziri ku akawunti yo awo ojja mwesiga omwaka gumu ebiri esatu ene etaano naye kasita wabeera onagamba nti nze nzikuteereddeyo nze nzikuteereddeyo ne bino eno busima nze nina we nziteeka no ekyo tukikyuseemu gwe kasita olaba ng'oli aluddewo oteeka sente zo ez'omwezi ng'ofuna omulala. Sojja funa abantu bana bakuteerayo sente zo mu bbanga bonna bonna nga babbi. Atalistiko ono onaamusindikira emyezi ena nabbako gumu ng'esa tugisigalayo. Bw'otyo munango kusinga ofiirwa ekintu kyonna kyonna. So mubeere strict nnyo nga musindika sente zammwe. Mujjukira twakola emboozi n'omwami Calvin Kayanja. Ng'abagamba nti nno n'abawalabu tebeesigika omuwaka sente ko mwattu n'akakozesa bubi oba n'akakozesa mu bukyamu.